Omutima ogulira ng'omwana w'oyagala abeere bulungi waliwo eyagukuwa kati goroza yatoola ku kyenkana ki gwe n'otwala ekingi yasigale ng'ebitonde byo tebimukwatako gwe gwe yawaako obubi gw'oba oyagala ennyera gw'oba otegeka wakati mu kafizi tujjukire nti tuyina omutonzi waffe tuyina eyatutonda tasobola tulagira kusaala nga tatutegekedde byakulya kati abanaasaala yabategekera byonna ebyetagisa nabyoka abalagira gw'oyinza okulagira omwana wo okukoleza engoye kukubira engatto oba okusimula ennyumba nga tannalya ng'ebyokulya byo ate byo birekedde ye tasobola tulagira kusaala tasobola tulagira kulabirira bakadde baffe ku saidi y'abazadde tasobola kutulagira kulabirira baana baffe nga tatuwadde byetaagisa bazadde bannange mbagumya bangi tuwangalidde mu mbeera y'obufumbo ne tutiisa n'abatannabuyingira okaba fizi notiisa nayibawo atannawaza kati bannange kitegeeza kangira nnindako bassebo ne bannyabo muleke tutiisatiisa tuzze mu buza maanyi owekitiba tuyina yatutonda mukugu mugezi allahumma tateekateeka ne bateekateeka allahu akbaru taliisa talabirira bantu bokka yaliisa abantu mu nsi yonna yekka gwe nkakasanga buli kadde aba afulumya ssente ffe kati twazuukuse ne tujja ku mirimu waliwo abeebase kati ffe twazze kunona gwe woneebakira waliwo ate abagenda okubanga bazze kunona ne wano wennyini ewaffe waliwo agenda okujja obuzi ku mulimu kati nga yakatuuka agenda mmuwa olumu nkemebwa nenneebuza nti naye oba afulumya ssente mmeka olunaku kakitekeko ewaffe wane uganda muzeyi rashid nkulamusinza afulumya ssente mmeka olunaku nkakasa insha allah ffenna batudde wanajja ttu n'abamu yatuwadde waddeko dda yasinya kuwadde waddekoko yadde kyanga kyatezingalo allahu atoola ku ki kuba nejjo yakuwa ne luli n'omwaka oguwedde ebyo ebyo allah byatuyisamu omutonzi waffe tebimala muntu gumirako kuga nti owange eyo saidi si wange nkwegayiridde nnyo teweegeme okuzaala lwakulabirira eyakutonda si muyaaye nga ffe bantu ffe bayaaye ate abasajja ffe twayayuse ne tukomayo bukomi abaana bawala be twazaalamu twabaddukako kati bali mu biyumba bakazi baddu gwazaalamu buzaazi n'ofubutuka n'essimu n'okyusa abange n'omutonzi waffe kye tubatumusako nti naye yatonda butonzi n'adduka yasini yadduka baganda bange njogere kindeke ki nsaba lwekitiba tokufumiitiriza n'amanya eriiso ddiro lyetaagisa okulaba nabyo n'abiteekateeka ne mukamwa biki ebyetaagisa nabyo n'abissaamu era buli lunaku n'akakuma nga kali akitiivu kati ate byo ebyokulya n'abiga nti ate byo bibyo ngu ate ebyo emirimu by'omwana nti ate byo bya pulize abatannawasa mwekereya ate wallahi kyabulaba okkerebwa okuwasa jazaala abaana bakkube kyabbeeyi nnyo wallahi okkeera okuzaala tuka myaka gyana muetaano nga mutabani wali myaka abiri nemutula ne munyumyamu kikiggwe nti tewali baazinye tukkirire empalo kimanyi tizaali ekyano kireeta mu mpale zammwe wano muwulidde gwe tosadde sunna nti wabaddeko kasitoma wansi wano Qur'an yo nga taata na mwana banyumya zambi ki ku myaka gya yasini emyaka gyange ogaba muwalawo nga negwomuwadde waali wano tuzukuze nga tukyasobola babaana tubazaala insha allah ate nawe sapulize simanyi nakyoliko oba obaawo otya saga emizo gisukka otya yasini bane tuli bafumbo tuleke kuseka kyekituufu saidi yaffe ffe abafumbo twasobola kwebaka mu buliri myezi ebiri kali munsasire bano mbabuuze nozinga myezi mukaaga omuntu omukulu tubatende bukkiriza oba basebwe mulina imaani
Gwe notunulira abakyala mu kibuga mwonna n'oddayeka n'obikulabula ngeti no. Ne weebika. Kubafa okubayo olimu nga nkanzire yeekajja tijyali. Noto zalina byakubi. Tebakutiisatiisa na byakuzaala ow'ekitiibwa omutonzi waffe waali. Mu suratu Zumaru aya 6:2 Allah tugamba Allahu omutonzi wa bitonde byonna ngerinnya lye ery'obwebanga ye Allah khaliqu kulli shay'in ye mutonzi wa buli kitonde kyonna wa huwa ala kulli shay'in wakil teyatona nalekaawo yesigaliza obuvunaanyizibwa ku byokulya ku byonna ebitegeeza obulamu bwa buli kitonde kye twatidde okulabirira abaana ne tutuuka n'okugira ekkubo eriyingiza abantu mu dduniya tulina be tutulidde nga bo munsi tebajja wakkanya najatuuka ti muli kaweta Allahu akbar please twagaddewo ne kuba togalawo nsi siiyo bayitawo buyise ebyokulya byabwe webiri ddala ddala omutonzi waffe endabira gy'alabiriramu omwana ng'ali mu lubuto ffembi nga abazadde tuginamu mukono ki omwana emyezi mwenda gy'amala yeeyo muzeyi Rashidi tukola ki ffe eno nga taata ne maama maama jasi kugumiikiriza buzito bwasitudde nambeera Allah gy'amutegekedde kuyitamu kuwanda kuwunyirirwa wunyirirwawo ku nkomerera lunaaleeta omuntu ku nsi sabalawo kitiibwa twokufumiitiza otherwise yeesigaliza obukugu n'okuteekateeka byonna ebyetaagisa ani ategekera gw'atabuuziza n'amutegekera byennyini yakubuuzaako nti weetaaga ki nga nkutwala fe abaana be tugenda okuza mu masomero mutuula naye nga nti kati mwetaaga ki kola lisiti fe be yali atuleeta musi tetwakola lisiti lwaki abimanyi byonna bajja kwetaaga kuwota mmeruni n'ebinyeeru n'ennaananzi n'enkoko byonna yabiteekawo mu bujjuvu embuzi weeziri gweoyagala lya ku mbuzi webeeganye lya ku nnyama bweba tosobodde genda ku bijanja n'obijanja ne mukene waali n'ateekawo tuliawo tuli ku buffe osenako obusebandibijanja n'ebijanja buli kika n'akiteekawo nali mu America 2019 Allah amanze ebyokulya buli nabibunye dunia twayingirako oguduka nga mulimu n'obukupa nenala yabuleta nti ye tubulina nendabamu nempumumpu mbabuza nti ate pumumpu zaki bazifumba nga greens balina bwe baziyiye nentuka mu bijanjo nga mulimu nebimasavu simanyi ngamba mbutuufu tuli ku buffe kati gwesenako busenyiryako weyongereyo n'abalala nga bwe bajja lwaki obeera owettima otulire n'abamu kyabwe tebajja mu nsi nze bye banalya sibirina bye wajjeewa gwe byolidde obijjeewa tutuule tusiriikirire byonna ebitegeeza ebitonde n'obulamu bw'ebitonde byonna naffe kennyini tuberekere ennyini byo bwe kuba kuzaala tukanyina ajja ati nti alhamdulillah kw'okuzaala tukole tutya wallahi gatta byonna bw'oba osobola okuwasa omukyalo w'okumuwase nyina bye nzijjukira mu bulamu bwange bye nsaba latazanga mu byo embeera gye nalimu nga sinnawasa nsaba latagizanga nasulanga mu kayumba ke nasokeramu kali ka mutwalo nga nako kaddukadduka mutwalo kalumu kange gye kali nkalaba nensanyuka nengenda mu kalala nga nakeera mmala kuwasa ate Allah mwenkanya bw'ataba mwenkanya ani ayinza okuba omwenkanya gwatannawa mwana takuwaza amata ga mwana yo mwana amala mukuwa n'alyoka akuweza amata ge neza pampa kati gwe bagandi bano balina sitowa ya pampa bebagagge nnyo wallahi ng'eka teriyo ajja ti Allah takuwaza akamenzi ajja ti amala kubaayo nange Allah ansaasira ajja ti amala kutuuka waka kamenzi Allah n'atandika otukolera enteekateeka eyali afunira mu kasanvu nanyingiza omutwalo nenjega wala konze kambisiwalire eddala tewayita bbanga nendeetawo okumeka
Wallahi tuvuze kuma motoka ngabaja tiate bali bameka ngabamaze kwera babiri ngate nabana basoma mbutufu muntegere ya fe yabantu andisubide tiataina mchara ye yandivuze wallahi abamwate bajja batukoza no tukoze oba muba muri angalize ku cyara kumbe mbera ya gukarubirira kubaze bubaze go araba ko sema kana makaga satunga bali abazize wona ataina mchara tetubeura nako atubeure no wafe tewe koyo oyino mutunzi ebanja lyo ina kujukirange banga jonna buli cholira chikutuddemu jukirange wali wanyenicho sibyangu zino fizi inshallah tugenda zitu nze ndio goroza njogera bino netamu ende bache manja emiri nje jisasu ndi siman nyinga bonna bakakasandi bwanaji mpa wona wajimpera nkolanje nze ngangire era buli jjo bwatu bazenga bikola rumazikere ya muru nazikeza kati kuluno yasazewo neze tamu ntuja zisasula neziri enkadde inshallah baba nabajja kusoma tewali buzibu gwe lwaki we twalanga gwe yetonda ku mubiri gwe osobola okulabirira ka ekiyungo kimu Allah kulekere nyinde eno n'okusa kwayo gyoparetinga olunaku kati gwe atasobola kuoparetinga kutukumu daba oba situkira mbaana situkira mwana mulamba n'okwata n'okubiri nti nzabo benja okusobola muki please tewe stressing nyini bana yatutonda ye nyini muzadde ye nyini bana ebyokulya byaffe webiri ebyokulya byaffe n'emirimu gy'abaana baffe n'egyaffe nayo naje tunasula mu mbeera ya kupangisa wewali bwaliba yateekateeka ploti zaffe nga tunafa tuzimbye ku maka nazo weziri insha Allah tetuyiga tetufumiitiriza kimu ku bunafu bwaffe abasinga obungi wallahi bw'otunuulira nnyini kizimbe kino n'ebizubye yeetisse ate yasini yandyebaka kutulo katugonzaamu ebbanga lino wangale ng'ojjukira nnyini nsi okkirize nti eyandeese mu kibuga enteekateeka ze nnafuna leero azimanyi insha Allah era nja kuzifuna zo zange shuwa diili neiba atunde nga toyina buzibu n'abo bakujja bajja kukola batya bwe batabe baliro bajja kujja enkya insha Allahu tabaraka wa ta'ala mbye tubangibwa ng'abantu kukkiririza mutonzi waffe kutonda ebitonde bye kukkiririza mutonzi waffe kulabirira ebitonde bye kumukkiririza munti ayina byayagala tukolere ye yekka kukkiriza nti bw'aba atonze bw'aba ategese teriyo mulala ayinza kutegeka kukakkana mmeeme na mitima yasini olye kamereko webake kutulo kusoma kw'abaana okwo mundeke nkukkatize naddala engeri gye tulimukadde kakubazza ku masomero ebitabo tubigule inshallah era mbalamira okukola ennyo kyambusiraamu Umar yasangako abasiraamu lumu nga bali mu muzikiti beebase subuhi yawedde dda ssaawa 3:45 n'akwata kibuuko n'agaweweenyula kyekituufu tolira ngalo wakati mu kulajanira Allah ateeka ebbarakamu byonna bye tunaatuusaako engalo zaffe abiteekemu omukisa atufuule bafunye ebbanga lyonna afukamize ekitonde kye bayita sente mu maaso gaffe insha Allah nga nfunzafunza ebigambo byange abaana bo tubaweerere ekyokusoma kwabwe tokifuula nsonga butabazaala ekyokusoma kwabwe tokifuula nsonga butabazaala nze sijja kuzaala kuba sina sere za kubaweerera tokikola sigwobaweerera gwolinga ababooda bakutumayo obutumi bwana bazirese zitwaleyo insha Allah nibyo banaasoma Allah yamanyi diro biri bagasa biri byagasizaawa mu mbeera ki please programu yonna tugimulekere wama tashauna illa ayasha Allahu rabbul alamin mu bulamu bwammwe mwengammwe tewali kigenda kutambulanga nga bwe mwagala nga bwatali kigenda kutambulanga bwe mwagala mu bulamu bw'abaana bammwe biina kutambulanga bw'ayagala omutonzi wammwe kuba ye rabbul alamin ye mulezi w'ebitonde byonna olulera omulezi lwalera omutonzi waffe lwaleramu ebitonde bye lulera lw'otoyina lulera lw'oyinza ddugerageranyako olulera lwa maama ku mwana wa myezi 2-3 wiiki emu lunafu nnyo
tosola duge lagera nyakurule la mutunzo firu watu lidamu wechitiba ala ya tesetese faktori ya merengeri mune miru faktori ya mwogo jeri ne ya almonde jeri ne ya matoke jeri ne ya vikajyo jeri zikora katiriye njini ala natu jira ye viyokulia nga tesetese akamu waka nabigaya nga tesetese viende vinabikuwa nga tesetese programu enevi furu mjevitaga siza then katumulezi chikwe tuinzo gira nji buwaba tesetese bifana na buwe bityo weta agaku nyonyolechi oleke kwege makuzari bagana bambu mwana cha beite chimanyi chizimbe faba mtu wakiriza zebizime mchivuga siina buwabala tiyabinte gekeranze bimpa kanzare wa abanavizimu kanzare insha Allah obaba nafumbi wabana kubana wana wala Allah batuwa wana afumbe wabana njini vizimu mama wafumbe wange sina chizimbe mbwa ise nzada bana bora bana afumbe ewa baba yine bizimbe mukibuga gwo kimanje agende mufumbirwa nze pe baba balese mu kumutwara bigere mpanda de kumeza yenyine asoka kujja kulaba mukoro wawe kugenda okuve katala nalyo kamukozi sanze byesa sobola nibazimba makaba sobola kuchala wantu nga wagumide kumbe tebamala olunaku lulamu nga makaga nga bagaleka baga nakuna no mungu mwaro wokusatu ngababu za chechi bula mutanka sola ngandi kakola nsawo muruja ne chikomera naskar nze ngandi baga nakuna no woku nanga sina nteje nywa mu mate nga nayo bagi sound no mulano ze sikya sobola kusikagana nande nga neba mulekawo nga tibira nze bizu nze gubaga nti wali Allah bisasiri inzenze omwana omwaro kujja maso gano nga ina diguli satu simuwasa kwanji aha sina je mtu alu tabe baba na mpiti senior 3 aje tugende sibabi abo bana sibabi wewe bali bali badiguli satu neba nete bamuwasa abali tidi devisanzo bibabiri wagulumu ano nyebanne obato chimanyi tuno mulimu gwe nyinyo twala yo biwandiko byo nibakati ate tujja kuwa nyina sheikh mukwano gwanga ine gwanga lya abarabu limuli yagenda mu kukola nga imam nakwate biwandiko byasomera madina ne byafe byabirali bwayi se byonna nabituma wamu buli muziki tujja yagenda nga yagenda ate tukusobola yali over qualified kat over qualified nacho chikumiso mulimu baba na tubazali mbakaka sabaji ya kusoma be yatege kere kusoma sife tutekateka abana asoma na abatakole echo sicha abantu kati Allah wechwa yatekateka masomero ye yagategeka nga academy mulaini abawagizi be mipira jaronda na mansa mu bitongole byenjawo nasula ko mu taxi mba conductor ne dereva nasula ko mba tembei nasula ko mba chu taxi mu boda aje eyo jajja erage nakulonda mbano bitugenda kuza masomero inshallah amanse mansi ba doctor ba lawyer ba sumeza ba bakirina ku kwa sikali metro ni ya manyu kati nze wana muteka tibi nkwatako gomzale ko ngati sija muzara kubanga mu furasikali sija muzara ku nyina mugana gwe mpitako wali akola ku toilet noga ti Allah ino buyinzi kati msaji atuna yeye akola P7 ye ngajawa I mean you love you unise kusen by wallahi chizimba chinone baga ti toilet zo tuzikuwa do hizo vuta manya musubuzi wako no ye nakufuna said anje nani Imam Abdul Shakur gwe kuchizimbe kinocho na toilet zizo toba akocho tugamu gwe stamau okay uga ukirize gakunyirire bunyirire sede zo jao yasinya ndo mtazitunde lima eh ninga la tese tese bantu bya kuta ya leta ne bisatu bya natu zawe mali na fulma yo mulala na yingira gwe ngo yiwayo uyimazi ngolata tagulu tabuluzika tipi Kulia jabu kabuka ntugadde unyenyusi. Allahu Akbar. Gwandi student na wala ateka we sente. Na wo yazisa. Era we zidi.
nina jomu mkwanu kwa ngala munga gali za mtoilet says jomu kubaso kukuzu kukanti ngatona genda China gena mtoi to genda China lagawa ila yewe zimbe vyaso kangandi toileti tukoze tutia kadikovono nyagudu kanga ye ya cha toileti wako ze watia ye mtonzi wafe Allah gwe mukukuta kwaba ntogeje ateramu omuntu sente ngabuli yakukuta bwaleta gwe nongo otwalira abantu mugati zalikumulla ngamfunze bigambo byange abana bafenga tebannatwagaza fees ngatebannatwagaza byonna bitegeza sente bagala fetu tuleko nabo tata bagalo ebigambo embozi ya tata nga tata abana bafenga tebannatwagaza byonna bitegeza sente batu wagara mweduwa batu wagara muku basa vila batu wagara muku ayansavu mwenye msura tulifurukani ngegu wako waladhina ya kuluna rabbana mubitendo vyaba bakiriza mumutonzu wawe nga bakiriza muwomuwe tericha bei munsi nga kukiriza muwomu wa mutonzu wa bitonde vyo na miteke meka tericha bei munsi nga kukiririza muwomu wa mutonzi wa bitonde byonna miteke satu chiti wa tauhid mteko gusoka kukaka santi wa aba atonda atonda yeka alabirira yeka asalawo yeka ni gwana gaggawaza ani gwata gaggawaza ani gwana wangaliza mbula mu yabyesigaliza byonna ogu waliwe bikolwa nga bikola yekogu mteko gokubiri waliwe bikolwa nga yabiragira nga tobikolera nga ekitonde kyo no inabikolera yeyeka omuteko gokusatu waliwo amanya nebitendo nga yabyesigaliza byosano mumanyeko mutendenga nabyo telicha bei munsi nga kukiririza mu bwomu bwa mutonzi wa bitonde byo na miteke meka wallahi eche kigambo kino kubuna buli kanyomero kabula mu bwase mukusoma kwa bana bafenga gora mutonzi wa bitonde byo na yeka mukulya kwa bana bafenga gwe yekagola bayo mu mirimo jyo nga yekagola bayo mu bufumbo bunga yekagola bayo bya bufuzi nga gola bayo bya bulimi bulunzi nga gola bayo bya science and technology ngola bayo mutonzi wa bitonde byonna omuteko okukiriza mu bwongo bwo mutonzi wa fe muteko mugazi nnyo gute ko kubuna obulamu bwa fe bwonna yembera yemu teri kibi mu nsi muno nga butakiririza mu bwomu bwe kiti bashiriki kati abakiririza mu bwomu bw'omutonzi wa miteke esatu waladhina yakuluna rabbana bino bimu zimu ku duwa zaabwe bawanjagira nnyo mutonzi waabwe nga bangati rabbana omulezi waffe yatutonda nowesigalizo tulera habelana min azwajina tukusaba bakyala baffe batufuulire wadhuriyatina siboka nezadde lyaffe litufuulire kurata ayun ekitebenkeza ky'obulamu bwaffe nfulira mukyala wange n'ezadde lyange ekitebenkeza ky'obulamu bwange ekikkakkanya ky'ennaku yange yonna banteremu obutebenkevu wonna wempangalidde nabo wonna wemberedde nabo abaana n'abakyala baffe allo batuweramu ekyo eky'ebbeeyi tuba tutuuleko nabo tunyumyemu nabo bino by'owulira olwaleero byosaana okutuula ne mutabani w'omuwala nga kyensene eyina nnyiniyo ye yateekateeka byonna byonna by'olaba biri ku yo mu by'obufuzi ye yabiteekamu mu by'okusoma byennyini ye yabitandikawo n'ebyokulya byonna ye yabitandikawo n'ebyemirimu yabyesigaliza omwana gwakute adiringe n'ennyini byonna butereevu rabbana habilana min azwajina abakyala baffe batufuulire n'abaana baffe ekikkakkanya ky'amaaso gaffe ng'ennaku yo yonna ekulumye ebizibu byonna byofunye mu lunaku mu wiiki nga bwetuuka wali omwana wa Allah embeera yonna gitebenkeza bwetuuka wali mukyala w'embeera yonna lagiza mu nteeko wajaalna lilmuttaqina imaama bonna bakukkiririzaamu tufuule baffe tubatubeera ekyokulabirako kyabwe owulidde muzadde bwasabira abaana be kubafuna musanyu butebenkevu ne bakyala be ne mu suratu Ibrahimu aya 40 Ibrahimu alayhi salam mu bimu ku byetumuyigako eva kusabiranga baana be rabbi jialni muqima salati
wa min dhurriyati owekitiibwa mutonzi wange nsaba ompenze nganze taata w'abaana bange mpambere musajja ayimirizawo eswala mu mbeera zonna ndwadde nyina ssente siina mu mbeera zonna ekyo allah nsaba okimpe wa min dhurriyati sinze nzekka n'ezzadde lyange allah Ibrahim oyo yennyini mu suratul bakara 128 Allah yalagira bombi Ibrahimu ne mutabani we Isma be baba situlo musingi gwa kaabu era baba situlo musingi ogunga bwe banyumya tata ne wallahi abami bangi tetuyina budde bw'abaana baffe ekyobulabe yasini ddira otulako ne muwalawo ddira otulako ne mutabaniwo mugende ku masjidi kale singa bwe twategeera ekyebbeeyi ky'okusoma ne tubyeraliikirira nannyo ebyokusoma by'abaana eyo entegeera singa gye twategeeramu enzikiriza mu bwombi omutonzi waffe twandibadde bulungi nnyo ng'omuzadde ali awo alina puresya y'abaana be kukkiririza mu bwombi omutonzi we nga bwe tulina kati eya fiizi muzadde ali awo nze wallahi simanyi na kumanya abaana bange sitebannakkiririza mu bwombi bwamutonzi kifatuma kino kibulamu simanyi na kumanya bangenda kukola ntya akyaze yasini ewamwogereko n'abaana bano acha yugere najja tusaida tunayogere ko ni mukyalo mukyalo wangu ngabuli atutula mbyo kusoma abana basomera wa eneno nesina kumekisura tsyali binet katiliya yu ngabuli lo lyala go bulumi nati atenu vinya bana ne tebai nabuzi we na wafe suwa bi somero lya kunjo seka bosu yu sibbi ni mwanange sibbi amirundi ajisinga abatali kusaidia dini abali kusaidia SST over science parts of an insect, head, thorax, abdomen, binumo, orumo binuma. Wakati abdomen, abdomen inevitete. Kati nze ndikumuzinalo, kati thorax no muzinalo mani. Neno kiriza ni waya vana kambateko basuma abdomen. Basuma abakasi. Wakati abakasi. Bwana Allah tusasiri ni chamazima byo natubimulekera omutonzi waffe Allah tabaraka taala tufune yakadda kanyuma mu nabana baffe abana byo nebitegeza obulamu bwabwe barabire kuffe nga byo natwabikwasani omutonzi waffe Allah tabaraka taala abana tubagame nti byo nani abimala omutonzi waffe byo nari mala yo omutonzi waffe Allah tabaraka taala onyo kutuzi Obama natubazalide muziko tuwali buzibu. Sobe twakulira muziko twafa. Mchalo tuwali mutawana. Buli we yateka riski ya feyo we riera jatu twala we rajja jituwa. Insha Allah tabaraka taala wallahi nze ndiyomu kubyokuyiga kunze kenyini. Ndiyomu nze kenyini kubyokuyiga kunze kenyini. Yonna jampisiza Allah manyiyo. Chovora walumutu terogaba nayo nayo wakati mukujukiza nawo jukire nyo ja kubanze wange manyiyo ya rabbi la ilaha illa allah allahu akbar ne manyi era mbijukira bulungi nyo chovora tabinkwasa nsonyi byogera mbani yasini boba ovuga ku boda gali abantu bagament please siye nkomerero allah sobora kujja muntu mu boda gali na mufuna mweduka mu kibuga Abamu Allah bawadde maduka mu kibuga batandikira ku buchati. Kayambala mu kibatu na kerebesa ngadduka na batembe. Goreba kulaga kizimbe kiramba. Kanjogere mu chama mbu ha moyo. Yomu kubali ku chati. Chibox box uno tsura ko buntuntu. Zali kumulagwani akanti abo be yasembye okuyisei. Achaleta banji abantu wale batandisa ne mpale satu ku mukono kuno nasula kuno mpale zimeka natunda satu na male wiki ngabulija tuna jazao nado naleta endala nazo naimirira okuluguru simbi kebera ngiragira modu mukiwadi ukakaranga malese nyiniyo katala ba musasira banyini zo satu le ne bajja nga bwaleta baba nonere ndala bwaleta bwali akabiri bwali akesatu eyo Allah jatujja okukakananga ogenze ku luggi ngogenze ku luggi
echena kumbanji Allah vayisiza jatu yisiza eneno bakwa atirwa tima tetuagala kubantu babulira nti abange navuga kapiki nakora kamirimu gino wamanganze yo Allah jampisiza gwe Allah yonaja kuyisa please ya majiji yakola ki togwa muma nyite we kubagiza wali jukira bujukize nti wali gwe mganti Allah nyongera kunyanguiza yo najjo ntwala insha Allah tabaraka taala njugiri chinde keji abdushakuru nakuru lusoka mu kibuga lwe mbangu jukize angami mbirike mzee Rashid gogo manzi jukiza Allahu akbar Yasin nkubulire seka gwewe rabide kati kwa hiyo yonalla jatu isiza wategeza ata kutya kuzala then tubatwe sulisi baba na tubazali insha Allah aina bajati bana nibo bo inajati umu tsuru mukubaka ma mumbera ya dobozi likaka mu mujozi wabako yo kuzala mujozi agutu bwako kuzala mujozi agutu kuba abagwagara waliwe Mururimi rukaka maja tumweni mbobo Uliro okoye emu Waniko mjozi Bakurage Simu mubi insha Allah Baba na bafe babelewo Wakati mkulajanira Allah wafe Bagam ngabana bafe Fetulibia tegefo kutura na butu ogere nabo Kubitegeza nyini insi Insha Allah Ngamaliza aya chikumi ya satu mbili msura tulibakara Allah gatuwa waswabiha Ibrahimu banihi Buraimu habana vonnabe ya zala edifetuwa manyako babiri Yafuna anga kade ntakira naturanga nabana we Nabana mirami nuwamanga ya bani ya bana vange Inna Allah hastafala kumuddin Musala ateka mwenzikirize zenja uro Ainaji ya basimira Ainaji ya balondira yo Falata mutuna Mujiwobu denebili ozo kufata kubatuka angako Illa wa antum Kujia konga muli basilamu Obusilamu chizirize muluzungu What is Islam? Total submission To the will of Allah Kwa ata toto yonano submitting inga yo Nga yonato toto yoneri wansi waku sana huku wani No kusuma tu waku submitting tu waku wai Okusuma kwa vana tu waku submitting inga Katitheni uro toto yveri nudawu Katibanyi tetuwa sabu miti inga toto Mbya tuwe Mbya mionyi Mbya kutoba Biono vize mkwa Sabu miti inga yesu wala La manzani Okuwaye vitano Nechirevu Nyo sabu miti inge mpale Kutula komu darasa Nika watutuka wano kuzala no kwe Awensi ya vahu Fetubonye vonyenyo Zokuzara abu kubona abona Gote kateka wana abona manana hata abone vone Bane tu submiti inge totu che chitufu Submiti inge Chetufu nani ziba kutula na bana bafumu mboze ya kafubo Bana mange nebaza ale ya bamba Wallahi mbakakasa nasuma P7 nga siba mani Nga ne mama omwe Simu manji Mbani mufaka ya senior 6 Nali mpere kede mkwano wange kufidi Jetu sango umwano mwale ya azene mkuru woku cha Ye mama wame Hii abamu wallahi Allah inovu inza Ajati afumbe watu asinka na mutaki Esho wana kisikibi Assalamu alaikum Kati alirudawa Nabana wameka Ngane biwa musima kubo bimaga maga katachi haina kone echimu Ni Allah atusobola Allah Allah akbar pal Akutaga akantubwe kati Ah Nisigani Ino msiramu wewa Isi yagandi yeko mchale beri kasari geja muli Tiyasigani wa Ajula guadalu Kanunga kakati beri di Atenze ngana bila danga tevigata Nate uliradi inji wala kati Nebi uzo mfuna tu inji Wakati atobe ya wansuwa yonji wala wachira kumala banga si Kati atobe yoli nga afabu ya zirika Wallahi mbatu sobola Mbatu tegera mbatu manyi Mtonzi wafalie ka To submit inge toto Osale pressure
bajja kusoma insha Allah, bajja kusoma insha Allah. Tukwataganye bulungi n'emirimu bajja gifuna insha Allah, nabo kufumbirwa bajja kufumbirwa insha Allah. Kigambo mwana ze tompa mu kizimbe mwana wange seka bakwe mu kizimbe kachita izo mwana wa bei tamanyichichi kati atemu chikubuga goyagale mizimbe vingi atina abana batonu kati echebe yukubombichi baba natubazali mwahu Allah magendo kudonda pa ministers agendo kujo kudo nga fetu atate nga bana alonda mba kodachi ntunulira saba minister wa Uganda wanjala ino huyinzi saba minister sija mwogira mundeke saba minister nasula wafi wali makerere inu gajalo ino visa mu Uganda yonu kachateye vice president yo malane wiki nga tomuli denako tenana ya alia wajat kati Allah ya mani miaka 15 bana baba ministers tuina bazala kati baso kebe kone kwa kusumera Allah ya mani nechino kantugere danga atagere nabana baba president presidenti wali inshallah mbano metugendo kuza yoku masumimu mulimu mwali saballo ichitiba muteke mufe ya rabi mwali sieka ba imamu cha yunebi miaka abi metugendo kuza yu katateku oganyo bazala feka tu bazali inshallah baba baba natula mudarasi bono tula mwe gwezara ba saba dumizi wa polisi miaka 15 anejija zambi chinga saba polisi ya Abdul Rahman wanji ngakulira kitongole ekikesi Yisma Muhsin Chiti akulira minister ya defense ye Hassan Zubai Cheyuni kati please tujja kabe bye kisituweza basaje watu yisabu tufete batu wabi wallahi ebyo bifomba kakasanga Allah kiriza baba ana ne tubazala wakati mukaka santi abategekera byonna byogu mbaka kasa miaka 10 ngasa tumazu president wa Uganda inakuwa misilamu pozi ngo kulonda bakujeu meya bayi nakuwa misilamu atenga tusadde naye inshallah bana kubazala kugenda ku masomero fe tukole buli kyonna kye tuyina kobuso buli Allah kyatwadde kobuso buzi tukikole baba na basomete wesulika please ba doctors tubagala twagala ba engineers twagala buli kikacha na babodo tubeta gofuna buzibu kiboli nyo aboda nga ne kirefu kye ko kiri ne nkofira nga musadde nayo wandi katubazali olinyo aboda nga Hamza nga mugena wa minister Muhammadi nga secretary abagulide gate Hussein bali basomero nga somero simanyi bali ta Saint yani wallahi nga ali ku gate Yisima ali mufumbiro Hamza eya metroni Fatuma embize ino kulinya musomero mu wanji baganda bani wallahi abana kya bugaga nga Allah kiriza na kisambaraka teweje gawaza baba na bazali oba ku muziko tewali buzima mwa baba na mwenyine Allah mwagenda kuisiza feka nyine tu Allah tuisize ko tuve muziko bwali batategese kuisiza kufe bana bane 18 betuzalide muziko mu myaka 10 ama 12 bebe kola mu mulimu netuvawa nituva muziko bine byo kwera to yomba nyona bana to lya binyewe oja kuyomba na bana mbukuru kale nerekere za nelye binyewe akulwa mu somme kadala byenye toyomba gwe tojya binyemu tojya binyemu ala kusoma kwa abana kaka nyama tukalie insha Allah wakati mukaka santi ya obenya matujiri dobata tujiri dabo kusoma bakola batya abata asomene kwetu talie nyama tebajja tewali muzi tewali muzi gwe pale ubayisa mpale kunyiriride jambale ezigule mpale tesa sura fi kati ofisa fise wao bwe tubatu teka ko coaching tugule yoka Oli de pake jimpona mpona ningu zukuzi. Jamu mwesokola manyo uze metro ni kachiri kitia.
So sibi gano kuseka nga vijanja rubi yevye timbi ate kumanyi. Zeyo ne mituali ena umaika tembera sinuji. Nga mba kulia vijanja. Bejibe ena mba zeneji. Mituali mbangu linde mwenye. Subhanaka Allahumma. Sama lo chitiba tuwe obudo bufumi itiliza. Atuwe kumunju kila ngambu liimbera. Nkusoma kwa wana nga tuka kasanche visibi yafu. Biamfuna nga tuzeyeka ya manyi Allah. Bekuwa kuzara harabijida mugaga. Insha Allah. Mukiriza tukomao era tufundikire nga bulijjo tetero kufundikira Imam Abdul Shakur yigamu nga kukiriza mu bwomu bwa mutonzi wa bitonde byonna wallahi abatakina bali bubi fetula banga bali obulungi byonna byabawadde tebina makulu wa nsonge butakiriza mu bwomu bwa mutonzi wa bitonde byonna namugana Barakallahu fika. Yonna yamanyi. Yonna yamanyi. Buli kitambula mu nsi yali mabega waje. Russia na Ukraine yamanyi Allah inabe yatesetezo okufulumya dunia. Program nyingi ezibazitambulira mu fetula wako bitono. Ategeka Russia na Ukraine bifanane nga bibiri. Nga olu bagendo gagawaza. Nga olu bagendo kwavuwaza. Nga olu bagendo kujja mu dunia wali wabo kulemala wali wabo gwedda lu program eri aje. Hey, kati ya manye Iga mseka Jazakallahu khayri Baba natubazali Minu, mwana yutubi ugidi na mumbela uli hala wangafu wa basagi Tombuza bana benina Chechi tufu nina alhamdulillah Atebe nazara na usi wa manye buwenye Naam Walaikum salamu Kati ni ana Akwe gaidi ya sini Programu yobula mungu jimpe Asana kufuka mira. Onye nyonga ni mtu jabi subula. Awensi ya vaho. Mkubiku wambu ensi ya vaho. E yani. Nyini ensi ya government please. Program zona. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya guano kutendu wangoru tendu walurue. Ngambio sana kusinzira kwa mutendenga. Kulela bitonde byonna. Omuli ya biuke bisole binyonyi. Birimu nyanja bimera. Ya bako wega ili nanti ya vana teweda liki ya nanti awezi ya vaho danza bise omwana baba siwa kusuma ngonga nanti sinja muzari baba siwa kusuma zeni tewali muzi choka nanti omwana atali iwo kubate yali wa kusuma asinga ali wata sumi wanji omwana goto za denga watianti tajia kusuma oya atali iwo akusingiro na ali wata sumi wena uizo bagera gina njiza aliwo mumbera zonna toina wongera kiranyiza kwataliwo boba berewo nyini fena wali byatu simi defe tuli redo kubiwangaliramu basome bwe bayetegeka ye bategeke do mbaka kasa mbamu kubage basa sura fize za gwayo abamu kubo kitabu bakitabu bavu mbamu kuba ministers wa president tebana bakuba kitabu owechika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ayogirwa ko munsi yonna Tiyaraba kuchitawu. Ndoza bino chitaguru kukenche nteka teka sita ata si mama. Allah. Ya sarawu wa wakuisiriza kumama. Ya sarawu wa isiriza kusenga. Kati wabu wanayisiriza. Fete tumanyi. Tumanyi banga yusigaza mwonsi. Nebuno wili wagambi okuzara. Buli mpitu akamu kalimka katani kanasari. Oine miyake sato ove mwonsi. Katibi gatira ono kwela likirida. Yigamu ya sinu. Allah tusobola era lwacha wola alimbi ma sheikh sibu Allah akbar awo mujula tamaze mujula takusaba biwandiko yekagwe manyi wallahi takutuma barua yonna lete yerosi lete nanga muntu jamune permit baba saze kwa kizimbe kicho Ngatatunde famile mwova, simayi wa suma chenka na jini. Gwabasa zao butakuwa nebalu wazo sigala na zu. Tufaba tuwa tumazo kusara mbimbi kubye tudingana. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku yekaya inogwa nanyini kubyo na. Walahul hamdu yagwano kutendwa mbuli mbera yonna. Chetuwa gade. Wahuwa ala kulli shayin
taina kya tasobola kiteza ndibo musamo gwesike kubyo kusoma byabana bo taina taina kya tasobola Abdul Aziz uli nakwera bi Alaikum salaam wa rahmatullahi. Buli kimu kyola bakirabe mu nebo batumulabye mu yasigara mwali kirabe muye wallahi ya birimu byonna Allahu akbar sekay gam Alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh. Mumbera zonna tuna kumwesiga kicha taina nze mutenda na kisa wa hatuwe gahiri ya mwe gahiri nze ngane gahiri hata mwe kuchi bwende maruma nze wendi bwe muna kula mtia nze kambali hindi we gate gatevi onosa refresher waka wangu kubagiza kangu kubagiza maganda wanga bata nawasa echitufu simanyi wa mchikula simanyi dedara nemdo za mkubalo olezo urunji kabate enda kukiriza wala wakumi rubaba kendeleze katuko mawe ya waka mburi yomwezo kuchoka nubu okuwe nebakuna mirale romu chivuga nonda yeka neincha nebakuongera neru basiba pakadi nafetu siba subhana kala oba chiche mutia kali ndo zakati mwasi tudake subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaika wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.